ngeri gye batambuzaamu emirimu mulimu erya ninde Health Center 3 nabyewanga Health Center 2 ne Golo Health Center 3 ng'ekigendererwa mu kino kwe kulaba embeera amalwaliro gye galimu n'okutema empenda ku ngeri gye bayinza okutumbula ebyobulamu. Bano basookedde ku ninde Health Center 3 era basanze abalwadde bakonkomalidde munda olw'abasawo okubeerawo ab'omuswaba ekijja bakulembeze mu mbeera. Musa, chokanti emirimu gitambula bulungi kezi era tubulidde ebimu ku bibasoomooza ku ddwaliro lino nga mulimu eby'ensula kubanga ennyumba abasawo mwe basula tezimala nga n'ebikozesebwa mu ddwaliro lino bitono nnyo ekiremesa emirimu gyabwe okutambula bulungi n'ensonga endala nnyingi. Kalenje y'amayumba tuli abasawo bangi naye tetulina wakusula. Tumaze ebbanga eriwerako nga pulasita ndoza twaweebwa pulasita emu okutukozesa otutwaliriza emyezi ebiri. Era ndoza mbutufu twagikozesa wiikisi bbiri ezasooka. N'ebirala waliwo eddagala erimu eritabeerawo n'obeera ng'owandiikira omulwadde agenda alifuna ebweru. Kikosa nnyo relationship yaffe kubanga bo baba basuubira buli kimu okubaawo. Oluvannyuma abakulembeze balambudde amalwaliro amalala era embeera teyawukanye nnyo ku ddwaliro lya Nabyewanga Health Center 2 anti nayo tebasanzeeyo basawo. Bira bwa Catherine alimu stadeli. Mu ddwaliro lino era kizuuliddwa nti eddagala lyabbibwa dda nga balwadde tebakyafuna bujjanjabi era oluvannyuma akulira eddwaliro lino atuuse bw'atyo n'akunyizibwa. So when you declare excess, that means what you are expanding to facilitate the body collection. The nature of it, I go to one who sent the cover party by not like is facilitating a covichiman. Okay, go Koranga and you want. Just in Mojochi, to in our assistant and so be an assistant in charge. Well, I think that assistant in charge can serve as an assistant as he in charge. In one way or another. Sentebe Gombolo leno Mbuya Francis anyonyedde ku mbeera eno. Twagenze okugenda wali ku tayimutebo yaabwe nga bali supposed okubeera abasawo mwenda. Twagenze okunoonyereza nga ne inichaji kenyini kwolo abadde supposed okubeerawo. Entalo ngapo kati nga zaffectinze ne community yonna. Era tukoze tuvudde nga tukoze arrangement okuddayo okumiitinga abasawo abo ne management tulabe engeri gy'esobola okumalawo entalo eziri mu kwaffectinga community. Suleiman Sabogwao ne Irene Mirembe, BBS Terefayina.